Ngebula sawa toko kutoka kuseko kulu hawa Godlanders Club Festive Outreach Mission baduke idawa ntata ina mwasirizi na yuko esewa mbula mwabuli joo. Nga baduke idwa kubadeka wakadeba mlekuwa waliko ulimu na balalanga waila debi mtu mbade sukari omchela matoke. Sabuni nebi lalanga kulia chitongole chino omsumba imano binaisa banyonyola. Nga Godlanders Club tuwasala utu. Genda wansi eri abantu abaliko obulemu era tusazeewo tuselebrating Christmas wamu nabo tubawe ku kye tulina kati abantu bano beetaaga nnyo okuyambibwa so sigama nti twego but we are here to help those that are unfortunate and have not received such children abafunye tubavudde mitundu okuli champizi na makalaji nebyalanga byo naisangira mu district ye mukono ngwasimya bekitongole kino mwebale nnyo mwebalire ddala ekyamazima ngo musituzi w'embeera bwayogedde nti kyasanyu nnyo mu champisi ebbanga lyonna tubadde tetubeerangako na lunaku lufaanana bwe luti ebyonga biri bityo abawagizi basaduka kooza avuganya kifo ky'omubaka wa Gomba West bakuŋŋande mu kaga sente waabwe mu Kasaluwaga mu kabuga k'ekifampa okuŋŋanya tulya ssekukkulu ne batwalidde omubaka waabwe omubaka wa Musanze ali mu mmotoka nga bamutwalidde sente ez'omubukadde busatu n'ebintu ebikalu nga ebanyonnyola ate okusingira ddala kambeebaze okulabika nti namwe temundekeredde mu lutalo luno tulimu ne musalawo ne mugamba nti kamwesondemu akatona ako kebade muyaa mwebale nnyonnyo mwebali eddala etulino ne mutuwadde era tubasaba mwongere otwagala kakoza bamusanze agenda kyabagamba okunoonya akalulu nga bamugye mu mmotoka ye ne bamusula okumulaga obuwagizi tusabe Allah atuteremu obwangu mu buli kimu kye tugenda okukola ate ajati Saidi Abumba asabye abavubuka okuwagira ekibiina ky'NRM olw'ebikoleddwa ebirabikako n'olwekyo nze ŋŋamba nti abavubuka ekikyoka NRM ne bweba ekikyoka NRM kyebawadde kibamala okutuwa kubanga basembeza mukulembeze nga mukyali myaka mito abadde asenganya abavubuka abasoba 12 ku kanso y'ekiwoko ng'asagulira bannakibiina akalulu abasabye obutalimbibwalimbi bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe era ng'ategeeza nti NRM yawedde mbavubuka okuvuganya ku bifo by'obufuzi ekitali mawanga amalala genda e Kenya Tanzania Rwanda Burundi oba onoosangayo youth council kwero suba oba onoomusangayo ku 2 oba ku 3 oba ku district oba ne mu parliament Zoe mpaka z'abantu abasinga kuba nawe mukola ebintu eby'enjawulo n'obuweereza obutali bumu ezatuyibwa People's Choice zikomekezeddwa ku Imperial Hotel mu Kampala Haji Kamogo wa Kamoga Property Consultants Limited yomukuwa wangu debirabo olw'okusinga banne mu buweereza obw'okugula n'okutunda ettaka most vibrant camp recruitment company ngakitegeeza nti company esinze okubanga etwayabona Uganda era ng'emanyikiddwa nnyo Kamoga atunyonyodde musomoseza okuwangula neyeyama okwongera okuweereza abantu Kamoga